Kale, oliocha, weba linyo gena maso, no kusubscribe inga. Leo katukweze ku Luganda. Wale yangena nga emane do susi, uruzungu lususi, teka mu Luganda katono. Okay, kano tukakorera mwe, local content, sagara nyo kuchivu usamaso. Omutomi yangena nga manti, Emma, like come, bako yotuhulia kubigena maso about when in waji, mpola mpola. Katubinyumie muko. Abala uruzungu mweba, lirutuwa damanyi. Bifa organic ham Mukasa Road. Ya inamba isi mia biva wansi wili yao. Dokta gena kuja njaba nonya biva. Mukubi leko Dokta Senjobe mwogelemu. Abela ye Kampala mpola mpola. Aja kuja njaba. Mumuwezi muja njaba. Mugende haba janjabe. Afune seta yungido kunda bidia nange vitu vitambule. Kali. Ensonga ziliwo zikwata gana ku. Katugene ku winning waji. Yeah, maze week, almost week in number like mumauri they are trending. No musa joyo nge bayita bize natete akala nkasoka kali ka video akasoka fuluma ngomvuko ya gamba ayagala mwana we kuyazala umini nwaji omana kubaita destiny mubirabi katemba gwaze yekola inana tukano fulumya oluyimba umini nwaji yavudeyo nabako chaogera ku mvubuko oyo madwade balo sajja kusirika but chamakuru nyo kufana bako cha respondinga. Ekisoka kya bena winwaji yagambye kiwandiko mu luzungu yagambye nti it has come to my attention that recent rumors circulating on social media about an individual claiming an affiliation with me winwaji are completely baseless. These rumors are entirely false and devoid of any merit. The individual at the center of these claims is an aspiring musician who appears to be seeking publicity. We are actively pursuing legal action for defamation and the significant damages inflicted upon my reputation. Furthermore, this situation has escalated to cause distress and bullying towards my daughter at school, which is unacceptable. We cannot stand by while opportunists attempt to advance their careers at the expense of a child. Rest assured, all videos purporting to show these individuals at my residency are fabricated and not filmed at my location as alleged. To my beloved fans worldwide, I'm deeply grateful for your ongoing concern, love and support. Your solidarity is heartfelt reminder of appreciation to you. Jagade chisomenchi mareyo. Send my love and hugs to each other. Fire baby. Echiwandi kwa chinochi furumie. Abaso angzaveni wachiwandi ise. Ngacha wini nwaji. Tasaze wu kugira. Asaze wu kujia yedife mubu wandi. Kechisoka chabiyo na. Nga kugama nti. Omisati yoya yavude yo bizina tete. Okujo kusamati umwana wini nwaji uwe. Nwaji agamati umwana. Oyo msaja biya claiming a sibi tufu. Edaga matine video jibaga wajibaji kwa dema kaga wenu waji. Au wenu waji si wasula. Wenu waji akugamanti. Natete is an upcoming artist. Ayagalo kufuka. Ayagalo kubako watuka. Kwe kusada woku lipida. Nga yebuliza abuliza kwenu waji. Yalawe kaimba kari business tike ya kubienga agamanti. Wenu waji mumugambe. Tata umwana banja umwana like that. So. Ekisoka kya byonna kibi nnyo ekyatuse ku muyimbi winwaji soko tujye winwaji mifana tutunulire context y'omwana bambi winwaji na wagambire n'agamba nti emivu y'omusajja ono gyakozinze girese stress and bullying girese akavuyo eri muwala we kusomero abaana bamazeeko emirembe olwa baseless accusations zigenda maso olwa baseless accusations zizino ezigenda maso. Ya, chibi, si chiru njiri na katono ila chanaku. Kwa gononya wachiva ni wakusobeda. Wanonya kuwane nyato mfuna. Omwana ya simu kwenye mbulabe, mubino vina venanti. Omwana ono, okubanga, umayimu veda omwana wa serebu. Nawe oba serebu. Echokula bilako, ba serebu wa singa mamanya bainava. Na Solomon Kampala serebu la tatawe. Alan Hendrix serebo la tatawe kala li famous
ba alfa sali ko gamba kasoberanga ozali mu wakabi ba abama kasibo na bayina amanya basanga lya mbogo lokwa bazadde ba batutumu ba amanyi mugwanga kati chone chituka ku muzadde wo ngolina erinya kikoseza ddala direct omwana wo buli kikwogerwako taata waggulu ba mama kikosa omwana wansi ku ground jali kati omwana wenwaji bwagama tali stressed because of busy na tete mutufu kubanga baba na lote bajja bimanye ebyo bajja gamba yi gwe mama wo mulamba you know maine babuli zobeda bagamba nti ah nwaji yali kuki okufuna omulenzi ngoyo ya yoshitegera so this is so bad era wino ajo kuze unjo kuvona yogera na gamba agenda kulopa wenwaji agenda kulopa busy na tete mateka olwa baseless acquisitions amukozeeko nefujo lyamuleseeko wabawa wakufuna navunaanibwe however bizinati ete lwaki yavaayo nga muvudde ku byogerwako nti yesiba ku mwana nga tatawo binwaji bwe yagambye nti omwana siwoyo omusajja bo tata omwana bamumanyi eno senario yefaananyizako senario ya simple k eyavaayo neyesiba ku mwana wafulufiga nga agamba nti omwana gwe ne batolontoka nno okumala omwaka mulambeera simple ke neasibwa n'okusibwa olw'ensonga ezo n'avunaanibwa n'oddala paka yasavinga ensonga ze ne bamuta bizinati etayinza okuba kyajja okwolekera aba bateyeetegese kubanga kyakola kikyamu n'owa obanja mwana oyina mubanjiza mawulire bwotyo oba twaliyo ng'omuzaala bw'oba ogamba nti wwo is that the only way inaka video kendebika gamati yawo inoje mitwale 3 mwekumi 2 kuba kati now the guy is becoming a nuisance mu mauli libya dala regardless ebisigadde ebiri behind the news bitizo kwa tumanyi na ye business is becoming a nuisance era business ate bobango nonya linya kubona amazo claiminga ku mwana no fulumiza wa ruyimba bobango nonya linya teligenda kukola it's not going to work out for you ogenda kumaliza ofiridwa ne career egenda kufa nga tenaba natandika. That's on the best way you are no kozesa okujja claiming omwana ota future y'omwana okyankalanya obulamu bw'omwana kye kisooka olinu ajja ajja kulwana entalo zazimale mukulu but this young girl destiny ali mu kubonaabona olulwo ng'omusajja omukulu enoonyeza ebibye fine omwana asobola okubanga wuwonga woclaiminga you may have a right okusaba omwana wo naye is that the best way okitegeera so tetusobola kuwakanya nti oyinza okubanga omanyi nwaki bani oba omumanyi kale nga bw'oyomba ogamba nti omwana baamukuma lwaki baamukuma you know lwaki baamukuma lwaki baamukugyako olina kusolovinga nsonga ezo ezaviirako omwana wo okumukuma abasajja nga bano babizi natete batwogezaako ebigambo kati buli musajja oba buli mukazi ali ku tv buli mukazi ali ku social media looks at busy natete n'amuteeka mu context y'abasajja bonna nti ffenna abavubuka n'abasajja we behave the same anti omulyamamba abeera omu n'avumaganya ekika kyonna buli omu alowooza febamu oba okitegeera so busy natete bwe baba bagenda kuvuna nabakuvunaane wetaagana kuteekako restraining order nuba nga toddamu kusemberera famire eyo yadde omwana oyo onoteekebwako era amateeka amakakali nuba nga any single word about omwana wa nwaki nga kigenda kuvunaanya this is so bad kyokola eri omwana w'abandi okitegeera ensonga zonna yoni nwaki zimale nga ggwe abasajja bangi baavu bazadde mbaana b'abandi ng'omusajja mwavu ninaazala naye nooba ne discipline kikisinga okubeera ekikulu nti kati omwana ali kwagala ati abaana batereka akulaba ali kusomera ali stressed because of you oli kumawo nenvya soka social media obwana buddeeka bukulaba bulaba omwanawo kale yinatete nedda ovumaganya ekyalo kwova ovumaganya abazadde abakuzaala ovumaganya mikwano gyo you're really following the wrong path mu bulamu obwo kukale kuba okutte fu nga bugembe bwe yatugamba so nwaji has a right okuvaayo alwane nwaji bwe yagamba n'agamba emabegako mu video gye yakola ne Jackster yagamba nti taliraga taata wa mwana we okitegeera naye teyawa nsonga naye yayogeza busungu n'obukambwe abantu banyi ne beebuuza nti ye lwaki nwaji yandikedde ku makya
n'agaana okulaga omuzadde omwana we, nsonga ziyinza kuba ki? Kati gwe webba obutuufu ddala ddala. Let's assume, we are assuming nti bizina tete etataho omwana. Gwe ddala ddala omusajja ng'oyo wandibadde okera ku makya n'omukwasa omwana we. Realistically, osolozi mumukwasa. Oyo omusajja akola sensi. Fenna abanoonya omukwano n'abanoonya abakazi n'abanoonya okuba obulungi n'ebisigadde. Bwe tuba tunoonya obulamu, we always look for the best people. Abantu bangi abali abandyagadde bazaale munwagi omwana. Just kumuzaala muzaazi mwana nti nazaala munwagi omwana is just enough for very many people. Bangi abasaakinga abanoonya obulamu obulungi naye nga kye banoonya, they just want that one moment omwana we abe ng'azaalibwa. Omuntu obuvunaanyizibwa. Kyokola abakazi mubeera nga mugamba njagala musajja mugagga. N'abasajja bwe tuli noga noonya omukazi ofunaanyizibwa. Kati gwe bizinesi eti tolina siriyasi erina akatono. Kati mwogenda oviirako abantu okutandika okusosola n'okuboola. Oli agambe nti ndi mukazi mugagga naye sijja kuzaala abasajja baavu. Ajja kuleeta ebizibu nga bizinesi. Because now you're becoming a public nuisance. Ne oba ng'omwana amuzaalamu nga mukyali bato. But is that the way you know banja mu mwana ddala? Oba okitegera. Ekirungi ntatawo binwagi yaze n'agamba nti ye n'omwana oyo tatawo binwagi yagambye nti yalabirako ku mwana oyo ng'abeere wakawo. Ekitegeeza nti omwana oyo avudde buto ng'asombwizibwa ebya paternal side. Naye omusajja n'agamba nti yali akimanyi bulungi nnyo nti bizina teete siye tatawo omwana. Bizina teete agamba yasinga tatawo nwagi. Tatawo nwagi agambye simulabangako simumanyi. So guys, kyokola bizinesi tete kikyamu nnyo nga bw'okiwulira. Niwo banjamu ati bambanja batyo. Olina obusobozi bwonna obugenda ku kkooti n'oteekayo ensonga zo, ensonga z'abaana, ne bakusembereza omwana wo nga waba omwetaaze. Okitegedde? Osobola okugenda mu mateeka, osobola okufuna abantu obuvunaanyizibwa ne badisikaasinga nayo ensonga nga bw'okileeminga nti omwana wo. Naye bizinesi tete, bw'obanga by'oliko oli ku business acquisitions, ng'oli mu kwewunza bwewunza, kino kigamba bagenda kukwata bakole kye baakola simpoke. Okitegedde? Olaba nga pressure baamuteekayo. Wuuyo alina right okufuna bail naye bail emumiddwa. Sijjagamba lwaki emumiddwa naye ojja kudda juzi, ojja kudda juzi. Ogenda okubaza bakulungudde emyezi mukaaga mu nkomyo. Ogenda okudda nga bakulodera ettumba. Nga buli kimu kizze mu layini. Oba okitegeera. Bayinza obutakuteeka mu mateeka ne bakuyisaako buyisa. Olina agamba nti ono alutira bizinesi ali ku ki? Ne bakunyiga. Ebyo byoli mu kkola oli mu kulumya bakyala bangi abayita mu situation nwagi yayitamu ey'okubanga you handle your daughter single handedly like a mother. Ba single mothers bangi batoba n'abaana kati bangi basirise. Bangi bayita mu bizibu. Ng'ebyo byoli mukuyisa munwagi essaawa zino oli ajja kuba faani wanwagi ng'abeera nateete akukube period oba akutuuseeko obulabe agambe n'omusirusiru waawa oba okitegeera buli wookola akavuyo ku baserebu bano oba tonyiiza ye yekka oba okyankalanga n'abamwetoolodde bangi nnyo oba ntegerekese bulungi. So bizina nateete, what you're doing is very wrong. Nwagi ayasobodde okuva n'ayogera n'abagamba omusajja alimba. Omusajja yenoonyeza bibye, yeewozezaako. So let's spare Nwagi out of this. Naye bizinesi tete saasira omwana oyo gw'oyita owuwo. Teri musajja ategeera alina magezi ayinza ateeka kulumya mwana we bw'atyo. Kubanga omwana gw'oli mu kulumya buli kyokola olumya mwana gw'oyita owuwo gw'ogamba omunoonyeza obulamu obulungi. Indeed toli mu kumunoonyeza bulamu. Oba okitegeera. So kyekyo. Kale. Mubere bulungi.